okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Munzikirize batuuseko abagole baffe mukolo gwabwe guli mu kuzannya naye nga guli mu kuzannya nga naffe tubakuleetera batubulire kiki ekyabadde tufunye omukisa bannange abagole nga bakamaliriza okukola omukolo bane babeera tebalabika babeera bali bize babeera bakyawummudde naffe tufunye omukisa okubeera nga tulaba abagole baffe omukolo gwabwe gwaweze olunaku olweggulo obula nga guli mu gulaba kati nsanyuse okubalaba ku Delta TV Ssebo n'ennyabo. Muli mutya leero bannaaye noli otya kimyula gyebaleko nnyabo kale mukwano Ssebo gyebaleko Ssebo kale Ssebo mwebale maliriza mukolo omukolo gwatambudde gutya bw'oba otandise oggonyumya twebaza Mukama wa byonna kuba ye yabikoze. Amiina. Katundu ki akasinze okusanyusa kwanjula ku Ssebo? Katundu akasenga ako ke wali weesunze mutima gwali tegukuba bami abasinga emitima gibakuba temusobola wavuddeyo ng'owera tebakinkaka ng'ogamba ekijja kijje tebakinkaka kuba nali nkyagala wali okyagala ambi nga kirungi akagambako kawulidde oba akaddemu kavaliumu keeko oba twongeremu kali ku sayidiyo mukolo gwatambudde gutya nnyabo? Omukolo gwabadde mulungi gwabadde mulungi nnyo Katonda yatukulembedde tutuusa ku ekyo kituufu. Katundu ki akasinze okunyumira mukwano? Akatundu akasinze okunyumira ebisinga obungi nabadde sibiraba ninanyumiddwa nnyo nga nfuluma ng'ofuluma adde oli awo senga ng'ajja ng'agamba nnyabo gwaddako omugole n'akatundu akasinze okunyumira nanyumiddwa nnyo nga mayinenga wamayimize omuyimbidde kayimba kanyumidde nnyo kayimba kikuba muyimbidde? Namuyimbidde eriiso wali wakategeka? Nali nakategeka nga nkewulira sampolingamu leero kati ng'oliko original Ssebo wera neyetegese nga ekyuka eno ngenda kuyimbira ngambe nga omukwata kakyuka eno genda ekyuka eno nkuyimbiremu awe n'eriiso eriiso lyange wanyamba wabula tewanimba ndabira omutuufu era awe n'eriiso kikono kyange wanyamba liiso nondabira omutuufu namufuna omusajja gwe njagala anno gwe bayimbako owulira otya? Gwe bayimbako nga mukakkabo oba ebiga abadde abiwulira obadde owulira era bambi wali owulira otyawo ng'ali mu kuyimbira ggwawo mu kidala? Akati ebintu bino ebiri mu maaso gaffe n'ebirala tubirye ebintu tetubirya omwana agaana obyagalako akakwakulizo twandibiridde naye tetunaba biwonga maaso ga Mukama ate ekyo kikulu nnyo omwana muwe engalo ez'amaanyi oyo kaakano omwana wange bweguba guli bwe gutyo kati essaala Katonda awulira zizo kubanga era singa sikusabako bino tetwandibirabye. Nawulira bulungi bambi Ssebo olina ekintu ky'ogambye n'ogamba tebankase biki ebyakuleetedde ogamba nti leka ngende nga tebankase? Ebikolwa ate ne Mukama okuba nti yampa omuntu gwe nali njagala mu mutima Ssebo nga ne ebintu bye nali njagala ku muntu ng'abirina nga biri wa Ssebo? Nga biri wa Ssebo? Muntu nkola ssente naye ate ndabika mbadde nali simanyi kuzikolamu biki
bintu bye nnina kukola kale okutwaliza wamu ndowooza nabikolanga ebitonotono naye ng'ezisinga obungi nga bw'omanyi zigenda mu birala nenfuna omuntu asobola ozitematema nagazi nozijja kukola wano kati nosigalira kukola bukozi kola sente nga yeye master plana wali bali kubeera mukyala mugezi era kulwa mwana munnange Nalongo Namuyiga Margaret Kibugu buli lwenekokolimanga ng'obagamba nti etegeeza Margaret muka Ssalongo Ssennono Abraham mubumpimpi mukyala mugezi mukyala azimba ddala bambi banga ekyasinga okunsikiriza ezzadde lyaffe erisooka mulaba balongo tulina Nalongo ffe tusaba bannange Katonda tuwa abalongo nga tubeera ano n'abagole ne tusabira abalongo gwe wabafuna dda bambi nga kirungi kwegamba sebo toyanjulire mu bitiibwa byo amanya Ssalongo Ssennono Abraham kyekyo Ssalongo mwebala emirimu Nalongo tubulire bambi kale nyabo abakyala oyinza bagamba ki nabo batuke ku kino nyabo abakyala ekisookera ddala bukkakkamu nabugumiikiriza muli mbeera yonna oteekedde okuba nga oli mukakkamu ate olina okugumiikiriza oba ezzeetya Katonda asobola okutuusa ku kyoba oyagala kansabe katuma oyo omuleete butereevu eno ku keeki yayambadde Kinyankole asobola okusala keeki n'akabonerako obuwanguzi nkaaga nsanvu kinaana kyenda mu munaana mu mwenda 10 kinga mulimu ennanyabo tumaze emyaka 2 bambi bali kwekuuma omusinkanawa abakyala abamanyi okupulaninga abakyala bagezi tebasangika ate nekirala babeera beenyuma wakikola otya ssebo ninaye byonna Mukama kubeera alabika alaba nti ye mutuufu gwe nnina okuba naye naye nga yati gye twasinkana twalina enkuŋŋaana ze twalingamu as a team then twatandikira nga sinnamugamba nti munnaaye kwagala naye nentandikirawo okustadinga embeera ng'omulaba mu conference nga yeeyisa atya mu nkuŋŋaana ezo yagaba obutabo yayaniriza abantu nemwe bali kujya mutuulira bwekiri oba kati ngendo tuuka omwatulira amaze okulaba nti byeneetaaga ajja bisobola era abirina kituufu obugumiikiriza kikulu kasita ogumiikiriza ani alina obeera omugumiikiriza wano both sides zirina okubanga zombi mwenna muli bagumiikiriza osobola okumala ebbanga n'omuntu noba tonnamwatulira nosooka n'olaba embeera ze ogenda omwatulira ng'omanyiwa gy'ogenda oba kiki weesembereza yazaŋŋumya buli kimu paka olunaku lwetwalutuukako njagala okwebaza taata wange Bukenya Samuel njagala okwebaza maama wange oyo nno maama wange ku taata omuto Mama Kate I love you so much nkwebaza byonna buli mbeera yonna ebadde ejja nongumya tebadde byangu njagala okwebaza omwami wange Ssalongo Ssennono Abraham thank you so much obale kunjagala obale butanswaza nojja mu bazadde ate ekisinga byonna obale kuntuusa ku mpewo
ani yali amanyi era nti Angel ali ku Maggie TV ndibako ku Delta nonsinkanya Aunt Shanta. Thank you so much. Era nsaba Mukama atuddiza ababiri abo. mubere na bana amina tuba ku Delta TV tukole katwongera okuyimira omukolo gw'ababiri bano nkwagala nnyo tukyali ne banafe aba Hillwater eyawangudde award eya People's Choice ku kabbo kamwala oba ku kitundu ekisembayo eky'omukolo Maggie Angel yayambadde ekiteeteeyi kya red ekirimu ebimuli omwami n'amuteekako empeta eyankusibiddeawo tebabazannyira ku Naalongo we Abraham Salongo Angombwaze. Ebirabo bingi nnyo ebiri muno wabula sigenda bimenya byonna wabula nyinamu ekintu kimu kyenjagala okukwasa njagala okukwasa ekikajjo kino oba okitandika kiba tekiwooma naye ate gye kiggwera kiba kiwooma kusaba omukwano gwaffe gutandike bwe gutyo wabula gye gunaakumikereza gubeerenga musufu omukwano anjagala okwasa akalabo kano ojja katwala mu shepu ya keeke n'ekitwala nti kati sikuwa keeke nkukwasa ensuwa eno nazzi kuno amazzi twagaleeteranga mu nsuwa wabula bwe twagendanga ku luzzi twagatuusanga ewaka era twagakozesanga gakenderanga nno paka we gaggwamu bwe nti nkukwasa ensuwa eno gye tuba tukimirangamu omukwano gwaffe bwe gukenderanga tugengayo ku luzzi tugijjuze Baby, my one and only Chibubu Nyalo, my everything. Sake empete eno omukono gwogo buli muntu yenna akupapaalirako naye nga nkimanyi nti wapaakinga era tekisoboka kubaawo buli lwanagirabangako ng'amanya nti you're really in parking era tategana kusimbula ebisumulizo nze mbirina Nikuggweera ddala bulungi. Congratulations Saalongo ne Naalongo. Sennono mwe bali kuleta mukolo ku Delta TV. Tubaagala nnyo abantu b'emiti ya Nannama mubatulabire. Mukaseera kano omukwano tulaba ku Delta TV tubeera tugenda mu kyasinze otusanyusa kinyumirwe mukwano Sennono Abraham akwagala nnyo era atutumye atuwadde akamuli kano n'akugamba nti ono yero agenda kukulemerako nga Museveni yalemera mu ntebe n'akugamba nti ono red oli people power mu mutima agenda kufiirako nga Besigye bwe yalemera kuba pulezidenti yadde bwamulema yaffe wedde mukwano era nga tugamba nti ojja kubeera ng'oyongera tweyungako Sunday ejja inshallah era sawa zijja kubeera sawa 11 mpaka emu buli lwa Sunday abeera atusubiddwa obeera tulaba ku YouTube Sharita's Show subscribinga ne ku Facebook kwetuli Sharita Mazimanvu Sharita's Bridal World obukinge olabe engoye zaffe olaba abagole betukolako kitegeera Sharita's Bridal World eteeka omukolo mu lunaku lumu jangu ku Nkrumah Road Wakoma buli kya mikolo tukiyina gomesi
tuzirina mishanana sari mitete ebyapate tubirina mukwano negamba amazzi beera ng'onywa ga hill water mazzi malungi nnyo ate nga wano wendi ndi ku Malakai Ecology gwanoonya wedding reception jangu ekitende toyitawo jangu ku Malakai ate gwe omuntu wa bulijjo ng'oyagala kulya ku cash jangu olye ku kyennyanja enkoko biri wanino ku Malakai n'oburooms bulungi nnyo wosobola okuwumulira gwayagala honeymoon ate era nkugamba nti mukwano genda ku City Bridals Kamukamu Plaza ku Entebbe Road eduuka namba GF34 akuwe gawuni bofunayo gawuni emu akwirako dresses za bwerere. City Bridals alina ebintu birungi nnyo engato zijja Kato Sales Center maliriza mukwano mukwagala nnyo tusinkane bye bye yenze Sharita mazima wanvu obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hill Water Purity Nothing Less.